Kwaniriza na te omulungi eyekuumira ku Hope Media. Tukomyewo na te n'ebyafaayo by'abatutumufu baffenga. Omututumufu waffe olwaleero ye Rema Namakula nange omuweerezaawo mbawadde shadya. Rehema Namakula yazaalibwa nga 24 omwezi ogwokuna omwaka 1991. Rehema muyimbi wa Uganda. Yazaalibwa mu ddwaliro lye Lubaga eri omugenzi Hamida Nabbosa n'omugenzi Mukiibi Ssemakula era mu famire ye mwana asembayo. Rema yasomera ku Kitante Primary School, Balikudembe Senior Secondary School gye yakolera O ne A level. Rema yagatta ku Kyambogo University wabula teyamalako misomo gye. Naye agamba nti luliboro aliddayo mu future. Omuyimbi Rehema Namakula mu luwummula lwa senior 6 yayimbanga karaoke wabula oluvannyuma yatandika okubakinga omuyimbi Halima Namakula eyafuuka ekyokulabirako gyali. Ng'akyakola omulimu ogwo yakolanga ne Bebe Cool era ng'amubakinga. Olunaku olumu Bebe Cool yali alaba TV n'alaba Rema ng'agamba nti agenda kuta albumu y'ennyimba Bebe Cool gye yali tamanyiiko era kwe kumugoba. Rema n'atandika okuba ng'ayimba yekka. Mu mwaka 2013 Rema yafulumya oluyimba Oli Wange olwawandiikibwa Nince Henry era ne lumufuula ow'ettutumu mu kisaawe ky'okuyimba. Rema yatandika enkolagana n'omuyimbi Eddie Kenzo era nga 24 December omwaka 2014 yazaala omwana omuwala gwe bayita Amal Musuza. Ku lwokuna nga 14/2019 Rema Namakula yayanjula omwagalwa we omupya Dr. Hamza Sebunya mu maka g'abakadde be e Nabbingo. Ennaku z'omwezi nga 7 omwezi ogw'11 omwaka 2021 Rema Namakula yazaala omwana owookubiri ayitibwa Aliya Sebunya. Bwatyo omututumufu waffe olwaleero bw'abadde. Subscribinga, otapinga notification button, likinga, commentinga, sharinga osobole okufuna ekipya ekijja.